ebiwa Ssaabasajja ku mazaalibwa ge mujjukira nti ne terefayina eno nakyo kyali kirabo bwe yali aweza amazaalibwa gali ga myaka 62 ate mu nteekateeka y'emu era waliwo bingi ebikoleddwa banaffe abajjuka essomero lya Buloba campus Lubiri High School Buloba campus nakyo kyali kirabo eri Ssaabasajja wano ku Buganda Royal ate era enteekateeka eriwo era ekizimbe ekya Kabaka Mulondo nakyo kyawebwayo ku mazaalibwa ga beene so bingi ebibeerawo tetukoma bukomi kujaguza amazaalibwa ga beene naye enteekateeka ezo ez'enjawulo olabe essomero lya Lubiri campus lya Buloba campus nalyo kyali kirabo eri Ssaabasajja ng'ajaguza amazaalibwa gwe nabwe kityo enteekateeka eno ekolebwa nnyo mu kusiima Ssaabasajja ate mu ngeri y'emu n'okulaga obwagazi bwe tulina eri Ssaabasajja ffe nga abantu ba Ssaabasajja mu Buganda abantu be si Baganda bokka ne kasita oba ng'obeera mu Buganda obeera musajja oba obeera mukyawasa obeera muzaana wa Ssaabasajja mu nteekateeka eyo era twebaza Ssaabasajja okutulambika obulungi naddala ffe naffe wano ku terefayini yaffe nga tujaguza emyaka 6 abadde musaale nnyo mu kutulambika okuva lwe yatuggulawo n'atuwa enteekateeka gye tulina okuba nga tugoberera mu mpeereza yaffe tubadde tubategeeza bulijjo yatugamba okuwa amawulire amatuufu agafa mu bantu eyo gye bali ate era n'agafa mu bitundu ebirala ebyenjawulo nga kw'ossa ate n'agafa embuga amawulire amatuufu ekyo tukikoze mawulire gaffe ageesigika tukikoze mawulire gaffe gy'otobadde tukikoze mawulire gaffe gambuuze ate era mu ngeri y'emu abantu be okuba nga babeera basanyufu ne pulogulaamu zaffe ezisanyusa nazo weeziri abantu be okubasanyusa mu ngeri ezitali zimu olaba ina ministry ate ya kwewumuzaamu nabwe kityo n'abantu be tubali tubawumuzaamu mu pulogulaamu zaffe ezo ez'okusanyuka okonokosa ate n'enteekateeka y'okubasomesa tulina pulogulaamu ezibayigiriza okukola ate era n'ezibayamba naddala ku nsonga z'ebyobulamu nabwe kityo omulimu tugukoze nga tusinziira ku ebyo ebigambo bye yatubuulira nga atuggulawo era mu mwezi gwe gumu era mu nteekateeka ey'amazaalibwa ge nabwe kityo Ssaabasajja Kabaka wa Buganda tutwala omukisa guno okukwagaliza amazaalibwa amalungi ag'essanyu ate tusaba ne Katonda akuwangaze ate emyaka bufukunya wangala ayi Ssaabasajja mulabi wa terefayini yaffe ebifaananyi ebyo byebimu ku bikulaga abantu ba Ssaabasajja nga basanyuka nga beetaba mu nteekateeka ey'emisinde egy'amazaalibwa ge era enteekateeka egenda kubeerawo tujja kuba tutegeezebwa ddi lwe tugenda okuba nga tudduka emisinde egyo era temugamba nti emisinde gibaddeeyo oba oliawo tegibeereyo gijja kubeerayo ddala nga ddala butereevu tugoberera enteekateeka enetuweebwa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda bw'anaaba nga akomyewo era katika ejja kwogerako gye tuli abe nga atubuulira enteekateeka eyo di tunadduka emisinde era n'enteekateeka y'emijoozi mumanye munajugwa ssente meka okusobola okuwagira enteekateeka yonna eneeba eweereddwayo ate nga n'enteekateeka ez'enjawulo nazo zijja kuba nga zitutegeezebwa bulungi mu butongole omulabi wa terefayini yaffe tukwebaza okubanga naawe obadde naffe tukyagenda maaso n'ebijaguzo byaffe eby'emyaka 6 tukwebaza abadde atulaba buli kaseera abadde awaayo akaddeko abadde atekamu ensimbi okugenda maaso n'okulanga naffe mu pulogulaamu ez'enjawulo era tukugamba naffe tuli beeteefuteefu okusigala nga tukuweereza era mu mpeereza ennungi nze Morris Mukibe Mugave mu pulogulaamu yaffe ezuuka n'ensonga ey'olunaku olwaleero mu studios nyina Kanso George Musisi tugenda kwogera ku mbeera ebaddewo mu bulamu bwaffe obwa bulijjo mu byalo eyo waffe abantu bwe bafa abantu era boogera ne bagamba nti gundi alabika kino kyekyamuse olaba ne weboogera wali nga basoma ebirango nti yafudde kino wabawo bagamba naye luno olumbe lwabaddemu ensonga endala so abantu boogera bulijjo ebigambo bino naye twagala okwebuuza amateeka gagamba ki ku nteekateeka nga zino twalabyeko abayitiddwa n'ensonga endala naye twagala gwe alaba terefayini yaffe omanye amateeka ng'ejja kulambikamu oba oliawo oleme kugwa mu nsobi oba oliawo oleme kuyitibwa nga olina kyoyogedde ku nsonga naddala ng'omuntu amaze okuva mu bulamu bw'ensi kino kijja ku mbeera eriwo olwabo abayitiddwa okugenda okubaako bye boogera naddala ku kufa kwa Right Honorable Speaker Jacob Olanya banje bavudde ne boogera bye boogedde naye poliisi yabasamoninze okuba nga babikako gyeri babeeko ensonga zibanyonnyola naddala kubigambibwa nti yafa butwa Kanso George Musisi tukwaniriza ku BBS terefayini yaffe twagala butereevu